awo engalo n'emizira ne biddirira. Tukyagenda maaso ne pulogulaamu tuba tusome. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde, omwanjuzi era omuteesiteesi owa pulogulaamu eno. Mu butuufu engeri Pawulo gye yayogeramu yawuniikiriza bonna abaali bawuliriza. Era okumanya nga yasiimibwa nnyo, yafuluma ebweru n'atuuka ne mu ofiisi y'omukulu wa kolegi ng'eno muhoole engalo zikyavuga. Akawungezi k'olunaku olwo Pawulo yali agenzeeko mu kifo omusomerwa amawulire, naye ate bwe yatunula mu kasanduuko ke aka posita n'alabamu akabaluwa. Yeewuunya gye kaali kava, kyokka bwe yakanjuluza kaali kasoma bwe kati. Kagamba nti munnange Pawulo, nkusaba ompe ekitiibwa ojje tulye ekyeggulo fembi ewaffe ku ssaawa 2. Ne bassaako omukono nti Flora. Florence oba Flora ng'abangi bwe baamuyitanga, ye yali omuwandiisi w'omukulu wa kolegi. Ebitali byetegeke munnange bya kitalo kubanga Pawulo ate gaamulema okusanyuka ate yadda mu kwetayiikirira. Florence yali mukyala ng'akaziwadde, omukazi ow'ekitema, obulungi bwe nga bumwaziiranya, nga yakula entumbwe kw'okumya amaaso ate ng'alina amabeere agasoomooza. Bwe yasekangako n'akulaga ku mannyo nga gatukulanga muzira, awamu n'obunnya bw'oku matama wamma ggwe nga toyinza butasannyalala. N'olw'ensonga eyo Pawulo bwe yafuna ebbaluwa ya Florence, omukyala eyali takuma ku bwewulize bwokka naye yali omulungi omuka, Pawulo teyafuna kirowoozo bulowoozo. Pawulo teyalema kufuna kirowoozo kya buli kika eky'ekitalo. Ate kata atya okugendayo, tabeera kuba Liki yamugumya, mu butuufu teyandigenze. Liki yamugamba nti kasita twobeeyo bw'omu, ateekwa okuba nga abayisa abantu abalala bangi. Pawulo yali yeeyigiriza empisa ey'okukwata ebiseera, era olugendo lwe yalutandika ku ssaawa emu, ziba ziwera 2 n'anyiga ku kidde ky'oku nnyumba ya Florence. Ne Florence yalinga eyali asiibye ku luggi, kubanga kengera olwavuga ng'oluggi yalubanduddewo dda. Ku bbeere lye erya kkono yali atunzeeko ekikwanso ekyali kikoleddwa mu kikomo kyokka nga kifaanana omutima, ate nga yeezigudde okukamala. Mazima omwana muwala oli nga ne bamuyiwako amazzi onywa manywe. Pawulo yava mu kulya ate n'adda mu kutunuulira Flora, era olumu Flora yamukwasa ng'amutunuulira. Pawulo n'amukwasa n'amaaso bw'ati. Pawulo yali alowooza nti ku kyeggulo kunaabako abantu bangi, naye ate kyamubuukako bwe yagenda okulaba ng'ekyeggulo bakitugubalirako abantu 2 bokka, Flora naye. Emmere yawooma, naye ate amaaso ga Pawulo ge gaasinga okunyumirwa akawungeezi ako. Nga bamaze okulya, Flora yayambukako waggulu mu kalina 2 n'abulirayo akaseera. Oluvannyuma lw'akasiriikiriro akaalwanya eminya, omuwala yayima waggulu n'ayita Pawulo nti Pawulo, jangu tunywera eno kakaawa. Ne Pawulo yasitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi era n'alinnyalinnya amadaala. Naye bwe yatuuka waggulu enviiri zaamuva ku mutwe, anti yasanga omuwala yakyusizza dda era ng'ali mu lugoye olusulwamu. Olugoye luno lwali lutangaala ate nga lumpi lukoma eno mu bisambi. Eriiso lya Pawulo lyaggukira ku nnywanto z'amabeere ga Flora agaali gasongodde ng'ettutu mu kagoye akasulwamu ako. Mu kisenge Flora mwe yayingiza Pawulo temwali katebe konna, wabula mwalimu ekitanda ekigazi ennyo era amakulu obukula. Kyalibbwa bulungi era nga kibikke. Emitwetwe yaliyo obutto 2 nga buliko ebigambo nti nkwagala. Ate kungulu kwabwo Pawulo ng'akyasobeddwawo okutuula, omuwala yagalamira ku buliri n'amuyisa amaaso. Bw'atyo Pawulo yali akyenyonyoggoza, omuwala n'amukwata ku kapeesa k'ettaala akamuli emitwetwe. Ettaala eyaleeyako enjeru n'efuuka mmyufu, ekisenge ne kifuuka kya kizzikezike. Pawulo yatandulula ebigere. Bwe yatuuka wala ekitanda, omuwala n'amusembeza nga bw'amukubaakuba bw'ati ku buliri. N'amugamba nti tuulaana. Yali tannabugumya na kifo, omuwala n'amukwata mu kiwato ate n'amulalamiza amaaso. Awo bombi ne banywegeragana. Pawulo yali tafunangako kabuguumiriro nga ke yafuna ku luno.
yayongera okutunuulira Flora mu mmunye ezaali zirigita obuligisi n'amugamba Mukama nti Flora nkwagala. Olwo nno yaseereza ligenda mugga. Flora n'amugamba nti Pawulo, nze nakugwa dda okuggyako langi yo, naye ggwe musajja gwe nalina mu birowoozo byange. Naye mukwano, bino byonjagaliza biyinza kututuusaawa. Si kugamba nti onampasa. Awo Pawulo yakamutemera nti nga lwaki sikuwasa Flora? Mbuzi nga gwonjiye. Ennaku munnange zaasigalayo olusoma luggweeko. Pawulo emmere yagiryanga wa Flora. Era kyategeerekeka wonna nti Pawulo yali agenda kuwasa Flora. Pawulo ye yekka yali takimanyi. Wabula Flora yamukemekkereza nnyo bwe yali agenda okuddirayo, kyokka Pawulo n'amwekwekerera. Darling, lwaki olowoozezza nnyo ku by'okuddayo kwange? Mu butuufu siyinza kuddayo okuggyako nga tugenda ffenna. Manya nti kati Pawulo ye Flora ne Flora ye Pawulo. Bw'atyo Pawulo bwe yayogera. Munnange nno omuwala omwoyo ne gumudda mu nteeko. Kyokka ye Pawulo gweyongera kumwewanikanga. Ng'era amanyi bulungi amaka ga kitaawe era n'ekika kye kyonna. Tekyali kya kizungu. Era yamanya bulungi nti okubatwalira kyerupe ng'omukazi oba omwana waabwe kwali kweboola yekka. Mu butuufu n'omuwala oluusi yakimubuuzanga nti gali gye Pawulo, mbuulira baganda bo balinjagala. Pawulo ne yeegumya nga bw'amubuuza nti bannange Flora onsobera. Omusayi gwo gwa langi ki? Si lwedi? Ate ogwa baganda bange si lwedi? Bino by'oyogera byonna by'ombuuza mbu balinjagala. Nze mmanyi nti ffenna tuli bantu. Munnange omuwala bwe yawuliranga okugumya kuno ate n'atulika amaziga olw'essanyu. Ate era n'olw'omukisa ogwamusobozesa mpozzi okufuna omulenzi omutegeevu. Mu mazima Flora yatuuka n'okubbira munywanyi we ku kyama kye. Wangi, Flora yatuuka okubbira Pawulo ku kyama. Mbu yalinga alina ettu. N'olwekyo nga bateekwa okwanguya enteekateeka zaabwe. Pawulo emmeeme yatandika okumwewanika, kyeyava asala ag'enkolwa. Ga nkolwa ki? Bwe tugenda okuba nga tusimbulirawo wennyini bwe tunaddamu sisinkana, tujja batusoma essuula egamba nti kali amaggwa. Eno tugiwunzise essuula egamba nti alekerera amaliiri ge. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde omwanjuzi era omutesiteesi. YouTube tuula tusome ne TikTok tuula tusome. Teekawo komenti ki ekikunyumidde, ki ekikunyiizizza, ki ky'oyizeemu. Ate tujja kuba nazo tuziraba bulungi ddala. Tumanye nti omulimu gwe tukola gutuuka bulungi gye muli, ate era gubakolamu omulimu. Wano siyinza kusukkawo okuleka ebbaagaliza ekisa kya Mukama Katonda kibabeere. Ssaabasajja Kabaka awangaale.